Zambari, Blasi, Omukasa, Olivia, Nachigozi, Brega, Yogura, Bakosoli, Mirobo, Loka, Tanike, Wetutu, Kena, Kutanikida, Wano, Kumulidano, Mugwanga, Eria, Rwanda, Bakeredde, Mukulonda, Omukulembeze, Wense, Yona, Babakaba, Paramenti, Mukalu, Akatunulidwa, Anti, President Paul Kagame, Wakukawangula, Okukulembera, Rwanda, Ekisanja, Ekirala, Kya Myaka Etaano. Paul Kagame ono avuganya ne banne okuli Frank Habineza myaka 7 w'ekibiina kya Rwanda Democratic Green Party wamu ne Philippe Mpayimana myaka 5 mwena eyesimbyewo ku lulwe ng'omuntu nga bano basobola okukutuukiriza ebisanyizo byakakiiko k'ebyokulonda kwabo 8 abaali beyagaliza entebe y'obukulembeze bw'ensi eyitibwa gwanga erya Rwanda. Njagala kwegatta ku munange Kanari Mugume yatuuseyo ddaali yeye ebigambo bitambuza bulungi nnyonnyereza ambuulira okuva ku makyawo nga batandise okulonda kyekiriyo biki byawulidde abantu be boogera yabaffe kyanjawulo ki kye tulina okumanya mu kulonda kw'eggwanga erya Rwanda. Kanari Mugume nkulina Butevu tutandikira awo. Nza nyo Zambali, banansi we gwanga lye Rwanda wano bakedde mu kulonda iranga saazi badde sawe mu nga enyiriri mpanvu nyo iranga beta mu kulonda abadde banji iranga olunaku lugenze bulungi weziwedde saa mwenda ne baggalawo ne batandika okubala obululu. Tetunamanya ani aina obululu bwenkana butya nenga mu saawe ziddako awo tujja kubanga tumanya weziwedde awo saa nga musanvu President Paul Kagame iranga a candidate wa RPF party tuuse ku SOS Kinyinyi polling station era n'abaana n'omukyala ne balonda ne baddayo era nga abasoose okulonda nga gwe mulundi gwabwe ogusooka babadde nga bawerera ddala miliyoni bbiri nga babano be baana abato abalonze omulundi ogusooka era nga twogeddeko n'abantu bangi nga balina essanyu ng'olabira ddala bannansi b'e Rwanda baagala nnyo okwetayira mu nsonga z'okulonda era nga tuli wano ku kitebe ekikulu ekya Electoral Commission wachirondesa iranga tuja kubanga tufunako ku update kusawa nga nya tutegere bulungi candidate chi aino bululu wenkana chi iranga tuja kubanga tubikutusako nga bwebija Zambali kare webare nyo Kanari Mugume wetogera ali mu kibuga Kigali ekigwanga erya Rwanda londoro okulonda kunanga bukugwe kuli tuja kwongera okwegatako Kanari obeke ebyenkizi era ebyenjawulo byompa mu kulonda oku biki byolabye ebifaanagana bitera okubeera wano kyanjawulo kiki olabye Rwanda nga tekitera kubaawo byonna tujja kwongera okugabana ffenna naye kankusoke nkuma amazzi nja kuddamu eddako.